tukomboe Somalia na wananchi wote. Jeno Muhoozi Kainerugaba yazaligwa ngabiri munya ap 1979 ngakati ya dumira majiri gwanga eranga mtabani wa mukulembeze gwanga jeno yori kaguta tibu habula Museveni. Jeno Muhoozi katinga ya eria PDF yaliko Muduumizi we jeri kumo mukulembeze gwanga eria Special Forces Command SFC okuva mu 2008 okutuka mu 2017 era na demokulondebwa mu kifo kyekimu mu December 2022 okutuka mu 2021. Yashimuwelezo wa CDF wa kubanga he's competent, aina ability, aina better training, military training skills and knowledge, chechimuwezesa nuko agalensi ye. Jeno Muhoozi ya dumira kejire gwanga ilio kutaka okuvanga biri munya juni wa 2022 mugumu okutuka nga nya okitoba 2022 na umuzi wa mukifo kino oluvanyuma lw'obubaka bwe yateeka ku kibanja kye kya Twitter nga agamba nti asobola okuwamba ekibuga kya Kenya ekikulu Nairobi mu sabbiiti emu yokka. Ekyokusatu, president ye simbo ya Uganda, kati president takola nsobi, president taina kabonero ke yasudde buli kiyakoze kituufu. Libasanyufu nyonyonyonyo kubanga abantu tebade tebasubira ate muzeje yatukoledde bade baloza nti mukama waffe bamuze bali ne batamanya nti oli komanda ate alina etofali dene kujeria UPDF dela 4 nga amagezi ge n'obuyigirizebwe ne training ye tesobola kulekebwa. Mchisela chechimu wabaluka we mbela mubana Uganda abatuka nukuteke jiri ya UPDF nilia SFC kuninga nga wabalu milizo kuwa mba abantu wamuno kukuzi sedia nyirisuki ide kubana Uganda na dela banna bya ufuzi wali kurudi olufuganya government ilanga chino chatu usani Jeno Muhoozi Kainerugaba na wajasabalala okugulu wake misango mkoti yensio na Jeno Muhoozi Kainerugaba yalonde wako kubero muwabuzi wa chitawe nga ya mkulembeze gwanga Jeno we likaguta Museveni epigamu nibitani koku itingana anti kitawe yali ateso okumutekera tekera entebe y'obukulembeze bw'eggwanga yetavanga yoko nakugamba wabula finga fe tumukiririzamu eranze nokukiriza nti muzeyi Museveni bwanaba atadde entebe twagala Muhoozi Kainerugaba yabagikwata fe eranze sebo sebase olw'ensonga nti kyange kiri mu nyumba fe kituongera amanyi ngaba Patriotic League of Uganda Oruwe nsonga antikati, ebyo kweri nda fetu bikuteka na bwala. Owa NUPU, owa FDC, owa UPC, nze ngamba bandi bade bajaganya, bandi bade nga basanyuka, ndikakati yechintu bachikwasiza, omuntu mwenyini gwetulaba nti yalinobu sobozi. Training ya ajirine mala, experience ajirine mala, ate nechokubiri. Alino moyo wa gwanga mu November wa 2022 mugumu Uganda ne gwanga lya Congo bakole jeri awamu eryatumwa Operation Shujaa nga lino lyali likulembirwa Jeno Muhoozi Kainerugaba kati akulye jeri ya PDF nga lyali ligendereddwamu okufufugaza abayekera ba ADF mu abali bekwese mu bibira bya Congo. Obuyigirizi bwa Jeno Muhoozi yasomera ko masomera gamu mu gwanga lya Tanzania ne wankubadde nnyina olubuto lwa Muhoozi bwe lwamuluma bamuddusa ddala salama e Tanzania era gye yamuzaalira. Yasomera ko ku Mount Kenya Academy wamu ne mu gwanga lya Sweden. Jeno Muhoozi Kainerugaba yasomera ko ku Kampala Parents School, King's College Buddo, St Mary's College Kisubi ne mu masomera amalala. Oluvanyuma Muhoozi yagera mu Nottingham University yafunya degree ye mu byofuzi era natikirwa mu 1997. Nti amanyi g'abantu agalina fe amaje kati agalina sente fe wetuli tugenda kumuvujirira. Jeno Muhoozi tali mu active politics wa gwanga kubanga ali serving military officer. Na ye Jeno Muhoozi chakola amentalinga abana kati ngafe. Muhoozi yegata kusomero lya maje eria Egyptian Military Academy ngeno yatwala amasomo abiri okwa ya company ni lya battalion. Mu 1999 Jeno Muhoozi Kainerugaba yegata kujiri gwanga eria UPDF kuranka ya officer cadet natikirwa mu 2002 ku University of Military Academy mu Sandhurst. Mu September 2011 Jeno Muhoozi Kainerugaba yalinyisibwa natuka ku dali ya Kano. Mu 2012 Jeno Muhoozi yegata kutendekero lya maje
Elia South Africa National Defense College. Mujuni wangu mbili kumina gumu jeno Muhoozi ya londebwa kubeira omuduumizi wejiri ya PDF elio kutaka. Ngada mbigeri ya itadi jeno Peter Erweru amanye dwenyo. Ngi ya kulembila moku dumile je elia rumbo rubiru wa musinga ure nzuru mnovemba wangu mbili mkumina mukaga. Jeno Muhoozi Kainerugaba era mutabani wa mkulembeze gwanga jeno ilikaguta Museveni ajukirwa nyo boya sindikibwa mugwanga lye Rwanda atabaganye President Paul Kagame ne President Museveni olobutakanye wali walusewo obwatusa ne President Kagame okugala ensalo ze gwanga lya Rwanda mu mwaka gwa 2018 n'okutuka mu 2019 kubanga omusajja gwe balese yakyasinze okwagala banna Uganda bonna yakyasinze okwagala ensi ye yakyasinze okwagala ensi entebenkevu okwagala Africa entebenkevu ate kati lwaki okaba ng'omuntu azze yagenda otuyamba n'okunnula Uganda tukuyoza yoza tuline subi dene nti ekifo ekyo kigenda kuyamba ensi ya fe na dala omuvubuka Jeno Muhoozi Kainerugaba alondeddwa okukulira eggye lya UPDF era nga ye muyima w'ekisinde kya Patriotic League of Uganda ng'ebimu ku bigendererwa by'ekisinde kino mulimu okulwanyisa enguzi mu ggwanga obufuzi obwannakyemalira okukuuma obutonde bw'ensi wamu n'enkola ya mwoyo gwa ggwanga Jeno Muhoozi Kainerugaba musajja mufumbo alina